And invite the Vice President of Uganda Law Society with gratitude that the Law Society is standing with us or with one of their own. Mr. President, may I invite you to address the nation? All right. Thank you very much, Council. I believe you've been following what's been happening, the absurd situations. With me here, we have a very special guest, Charles Kanjama, Senior Counsel. He's the president of the Law Society of Kenya, who traveled here today to stand with us in solidarity. He had traveled along with Martha Karua, Senior Counsel, who had also come to observe. As you're aware, Martha Karua, Senior Counsel, is on the same legal team with Elias Lukwago representing Dr. Kiza Besigye. But when they arrived at the airport, Entebbe Airport, where I had gone to pick them, Martha Karua was denied entry. First she was cleared, but while entering, she was accosted from the corridors of the airport and told she's not allowed to enter the country. She's going to be deported. Nonetheless, we continued and came here with the president here, and we are so glad and we are thankful that the Law Society of Kenya is standing with us in solidarity. The East Africa Law Society, there are also colleagues from the East Africa Law Society, who have all come to stand with us in solidarity on this issue. We are hopeful that probably the ruling we're waiting for 2 p.m. Is going to be a favorable ruling, because as you also, the health condition of our colleague Lord Mayor, former Lord Mayor Elias Lukwago, is worrying, and we've been calling upon the judiciary not to really interfere with the discretion. We believe it is the right thing to do to enable him to get proper medication. So we do thank the lawyers, Medad Segona and your colleagues who have been fighting for our member and other members of the bar, as well as the Fourth Estate, because we've reached a point where we need everyone in this struggle. As you're aware, you noticed we also announced our strike, the lawyer strike, on the 26th, that is this Friday. And the reasons as to why we're striking, the reason as to why we're laying down our tools are some of these things we are seeing happening, the deliberate attack on the legal profession, on the practice of law, the independence of the legal profession and the judiciary, as well as the continued impunity we are seeing that is happening in the country. So I thank you very much for listening, and I once again welcome Charles Kanjama, Senior Counsel from the Law Society of Kenya, and thank him for a council member of the East African Law Society. The East African Law Society has a center delegation which I lead to stand in solidarity with the Uganda Law Society and all lawyers in Uganda as they are facing these very difficult moments. The independence of the bar is an essential condition and requirement
for the right to a fair hearing. And the right to a fair hearing is so critical for democracy and freedom in any country that we, the lawyers of the East African Law Society, as well as the Law Society of Kenya, are concerned about recent happenings in Uganda, where members of the Uganda Law Society, as they are carrying out their job, their duty that is guaranteed under the Constitution, to represent any person who is charged in a court of law, have themselves become target of attack, target of intimidation. And we are saying that the global standards for what is happening, and we are asking the authorities to remember that without freedom and independence of the bar, the freedom and independence of the citizen cannot be guaranteed. And without the freedom and independence of the citizen, tubadde tutegeeza omulamuzi embeera omusibe gy'alimu nga tugamba nti twagondera ebiragiro byonna ffenna sayidi zombi ne tufayiringa okuwoza kwaffe nga bwe yatulagira era nga bw'ababuulidde empapula ezaffe ezaanukula gavumenti bye yali eyogedde twaziteekayo ku lunaku lw'omukaaga essaawa 5 ez'ekiro ne tuziteekayo ku mutimbagano n'aziraba era n'azikkiriza. Ekyokubiri nga tumutegeeza embeera y'ekkomera munnaffe gy'alimu, ekisooka ayongedde okunafuwa weewaawo nga bye twasaba bimuweebwe byamuweebwa, naye ekkomera ly'e Luzira mu ddwaliro lyayo mwali tebasobola kumujjanjaba kubanga ne gavumenti yennyini yakkiriza dda nti mu Uganda tewaliiwo busobozi kujjanjaba mbeera ye, era ne kikolebwa gavumenti yennyini n'emusindika ebuyindi okujjanjabwa. Kaakati olukizi luno olwateekamu ekyuma mu biseera bye yayitamu nga bamukozesa dduyiro ow'empaka kyaseeseetuka ekyuma ekyo era lumulumira ddala ddala nnyo nnyo nnyo, lwa busajja yandibadde akaaba. Ekyokubiri bwe aliraanye woodi ya TB nti ate ng'ejjudde nnyo nti olunaku lumu baleeta n'omulwadde wa TB ne bamuteeka mu kasenge kaabwe bano ono mwasula okutuusa lwe bayomba nnyo abantu ne bamugjamu nga wa TB. N'olwekyo nga tutya nti ku bulamu bwe obuledde obunafu bw'anaagattako TB gujja kujabagira, era baakebera n'obusirikale bwe obulwanirira omubiri white blood cells nga busse nnyo, immunity ye eri wansi. Ne tusaba nti omulamuzi aba atali ready wansala waakiri amuweereza emulago, naye n'atugamba ku ssaawa 8 ajja kuba ali ready n'ensala ye gye tulinze. Twagala okwaniriza bannaffe aba Kenya Law Society abakulembeddwa President ate ne East African Law Society delegation gyakulembedde okuyimirira naffe, era tebyayogedde mbiwulidde okujja okuyimirira in solidarity with us okulaba nti twongeramu amaanyi mu bwetengereze bw'ekitongole ekiramuzi ekitasobola kwetengerera okujjako nga balooya ng'obuweereza obw'obwa looya buteekeddwamu ekitiibwa ne bubeera nga bwetengerera. Era munekwa Society eya Kenya ng'ate ali ku kakiiko aka East African Law Society abadde atambudde wamu ne Senior Counsel Martha Karua nga bazze kulaba ebigenda mu maaso n'okumirira naffe nga bannamateeka mu mbeera gye tuyitamu. Ekyembi olutuuse Entebbe ku airport Martha Karua ne bamugaana okuyingira eggwanga wadde bamaze okustampinga mu passport nga bamukiriza okuyingira ne bamukwatira mu kolide ne bamugamba atakkirizibwa kuyingira ggwanga, tewadde ensonga lwaki tebamukiriza kuyingira ne bamugamba bagenda muzaayo okumudipotinga okuddayo e Kenya. Naye munnaffe kikirira oba akulira balooya bannakenya azze naffe wano okuyimirira naffe, era tuli naye wano okulaba embeera ekiragira dda nti ne bannamateeka bannaffe aba ku lukalu lwa East Africa abayimiridde naffe mu nsonga eno gye tulimu gye bagezaako okusirisa bannamateeka oba eddembe ly'obuntu mu ggwanga. N'olwekyo ffe tuli basanyufu okulabika nti bannaffe mu nsi endala nabo balaba ebigenda mu maaso ne bajja ne batuyambako, naye ate kye tuvumirira byebyo ebintu ebigenda mu maaso kuba mukimanyi nti tuli ku kkooti Makindye. Buli kimu kyonna kimaze okuba nti kikolebwako wano ku kkooti ku nsonga za omukulu eyali meeya wa Kampala
omukulu Elias Lukwago. So naye nga kyetegedde nti ruling egenda kubeera okusawa 8 ya ruling ya saa 8 kkooti ewumuddemu tugenda kudamula ku saa 8 tumanye bataddeyo okusaba nga omukulu Sseggona nga bw'omulabye nga nti omuntu wembeera mwali si nnungi yeetaaga eddwaliro oba yeetaaga okumuwa bondi bate bamuwadde bondi wakiri bamutwale mu ddwaliro e Mulago. Omukulu bw'atyo bw'asaba n'ekyo tegedde ruling ya saa 8 tugenda kuba tutambula tuyina omukulu wano gwe tulabye eyali yeeyagaliza obwa meeya mu Makindye tugenda kuba tugerako naye kusaba kubuuza oli ku kkooti ozengaani kakati nze amanya nze Lusagala Bosco meeya w'abantu b'e Makindye so si meeya oli eyewaŋŋamya meeya w'abantu ab'e Makindye bo gwe baali baagala naye gavumenti eno olwa impunity eno gy'olaba olw'obwannantagambwako bw'olaba buli mu ggwanga bo ne bakola kye baayagala naye ate n'ekitali ekyo Lukwago munnabyabufuzi ate owa opposition akkiriza mu nkyukakyuka nange gye nzikiririzaamu ate nga abadde meeya ate abadde road meeya ate era yali road meeya nga ndi deputy meeya w'e Makindye tukoze naye ebbanga ddene mumanyi ate abadde face ya rule of law mu ggwanga lino. Obaddeyo munda mu kkooti? Mbaddewo. Ki ekigenze mu maaso? Ekigenze mu maaso mulamuzi agambye nti agenda kudda saa 8 ate abeere nga atuwa ensala ku kyokuba oba yeeyimirirwa oba teyeeyimirirwa. Nze nno ndowooza nti mukazi wattu nze mbasasira omanyi bano abalamuzi essiga eddamuzi n'essiga erya parliament gaawambibwa essiga lya executive nti kimanyi mukazi wattu agenze akube oba bamukubira akasimu kamubuulye nti muto bamuleke so tebakyasobola kusala bo bye basoma profession z'abantu tezikyalina makulu ne office tezikyalina makulu nti oli atuula naye ngaolaba kyamazima nga byayogera si ye yabyogera wabula alinga waliwo omuzinalo ogumuli emmanju ogusalawo singa omuntu omati bamuwa bondi anti kakati tuli mu nsi ejjuddemu impunity ebintu bino omanyi Mwami Kyagulanyi yabyogeranga pulezidenti wange nti abizizza mu mikono gy'abantu ng'abantu bakiraba balwawo okukitegeera nga tekikubanga kyalinga ekiri nti kiri mu lulimi olutategerekeka yali ategeeza nti wano wekiri eggwanga lirina okwerwanako kuba kati kyenkana luli tuba tuwuliza amaloboozi gabadde nga 6 ne kati galinga 2 bw'ataba mwana abataata kati mu mbeera eno tebakubye kasimu ne bagamba bakute of course omanyira agenda luzira bamugatte ku Besigye bamugatte ku Honorable Waiswa bamugatte ku Honorable Mwanga Kivumbi bamugatte ne ku baana baffe bonna beni kati okuwummula mukubadde kwa kasimu of course alinze kasimu nze mu kkooti eyange kwa kkooti bwe nawabira kana akasajja Kamongolia akajja wano kwewaŋŋamya omulamuzi yasitukanamu n'agamba kamala ogenda Makindye wali omusajja Mongolia yali e Makindye kakati kye baakola omulamuzi waffe yasitukamu n'agamba kamala okuba ku ssimu bwe yadda ne yeekyanga n'agamba mugende musango gobye nyakunya ku nsonga ezo tujja kunyumya naye nga kyannaku nnyo nti eggwanga lyaffe gye liraga buli muntu ali mbweraliikirivu naye mbasaba beekuba emitima bakimanye nti bo nabo bajja kutuuka nga bagenze nga bannaabwe abasooka bwe bagenze. Bigambo bya meeya si bigambo byaffe nga Yas Media. Waliwo omukulu gwe tulabye wano naye kaabula kata abeera omubaka wa Makindye owa Makindye East musajja wamaanyi nnyo abalabye akatambi kano gye tuvudde abadde mu kkooti wali nga ataddewo embeera abamuganya okunyira ekisinza okunnyumira abagende temunninyira ku ngatto yange kubanga mwabalinnya ku ngatto yange ne yunifomu gye mwambadde nze njigula. Honorable tulabye ensasagge munda wali kiki ani abadde akukyangalanyiza? Nedda tulina obuzibu mu security nga mu misango gino tebakkiriza Abannayuganda okuyingira era n'abo abayingira baba bantu baabwe kati bwe ntuuse mbadde n'abakyala ng'obusirikale engeri gye bakwatamu abakyala nga ndala okwata otya amabere g'omukyala omusindika otya bwe tuba tetulina abasirikale nga bakyala abasobola okuhandulinga bakyala bannaabwe ekyo kikyamu nnyo kweno modernity gye tulimu okulaba nga ne mu mawulire n'obwe kiba nga kigenda ebweru okulaba omuntu ng'osindikiriza omukyala bwotyo ate ng'oli mwami kati toyinza kikola nga ani awo mbadde ne Ruchamuzi the senior citizen gw'omanyi naawe muzeeyi mukadde gwe ffena gwe tulina okuwa ekitiibwa oba oli muvubuka kwenkana naye nga bamusindikiriza bamusindika eri kati nange omukulembeze basindike nga ndaba tekisoboka eryo si ly'eggwanga lye twagala. Honorable bigenze bitya mu kkooti? Banaye nga bw'okimanyi batugambye tulinde essaawa 8 ze tulinze basalewo kye baagala n'abantu naffe tujja kukola kooti zaffe naffe tulangirire ekituufu ate tunaakola ki kati batamubawo
si kya bulijjo kuba n'omukulembeze waffe Dr. Besigye amazeyo emyaka 2 si kya bulijjo ate lina abagulire enewe lijja kubagulire nti basibye abadde mukulembeze waabo okumala emyaka egisukka 10 meya road meya w'ekibuga Kampala otegedde bamusibye nga tebatubuulira mbadde singa batebamuwadde beyiro byaddala kyabuswavu ddala si yeyeka gwe njagala kwogerera buli musibe yenna ali mu kkomera eggwanga lyaffe Uganda President Museveni ebyakutwala mu nsiko byebintu ebyo fuluma obeeko kyoyogera kuba twetaaga effuga Lukwago yabadde championinga rule of law mu ggwanga lyaffe naye kwe kisoose okuba kati bwe kimukuba ffe tunaakola ki sifa abaddako vuze bakwata empologoma obumimba temina exactly okyogedde ate nga kyekituufu byaddala naye twetaaga okuyimirira ng'abakulembeze bannayuganda mwena muveeyo waliwo pastor Ome German yagamba nti when they got the socialists nagamba I'm not part of them bwe bakwata trade unions era neŋŋamba I'm not part of them bwe bakwata Jews I said nti I'm not part of them naye bwe bamaliriza bajja gyendi nga tera njogerera nga bonna bali mu kkomera so tolinda kijejjooli njagala ffenna tuveeyo ne President Museveni aveeyo ffenna tuyimirire tugambe constitution ya Uganda eyo mwami Museveni gya championing okola ya 1995 yebeefuga eggwanga lyaffe nga bweragira mu article 1 and 2 ng'egamba banaye eno eggwanga lyaffe buli kikolebwa kirina okuba opinion y'abantu. We are the bosses of our leaders. Nebyakyukamu. Ona bituyanze nyakatunde saa 8 tulabe kigendo genda maaso. Okay. Gwe omulayi wa West Media tovaawo tugenda kuba tukulaga nga basobola okulowooza nti waliwo essuubi mu bano abatufuga oba abeefuula abatufuga nga balowooza nti oba oli awo bwe bakola binaabeeramu ensa naye kigenze kyeyoleka lunye nti ebintu byabwe babikola kufutiza bantu basituse okubasitukiramu kati okukwata Lukwago n'okumuteeka mu mabuusi gye bamukola n'okumukolako ebikoloberero kwali kufutyanka musango gwa Dr. Kizza Besigye mutabani wa President Museveni gwayagala bateeke ku kalabba ye yennyini yayagala okumuteeka ku kalabba naye ng'ayise mu mateeka ne mu mulamuzi bagumu owulidde kati okuddira Martha Karua lead counsel mu musango gwa Dr. Kizza Besigye kikulaga lwatu nti omulamuzi kyeyandiyagadde kwe kunafuya oluuyi oluwolereza Dr. Kizza Besigye omwana wa President amutwale ku kalabba ng'ensi eraba ng'alowooza kyekijja okumuyamba naye nze ndowooza nti buli kintu kikuwa ekiddako luli tubadde tuloko tubadde baawano e Uganda twogera ku nsonga era nga abantu bayinza okulooza nti buno busongasonga abantu ababadde tebamanyi nti enkima bw'emala okuwalwanka omuti eyongera okwolesa obulungi obwerere bwayo olwaleero bajja kugirako bw'obeera nga Martha Karua omuzizaayo nga bwempulidde kituyamba n'okutuyamba okusobola to internationalize a local issue kati interest egenda kuvaawo y'amaanyi ebadde ya Uganda okulaba nga efuuka global Katonda bw'atyo bw'aleeta empewo ku nnyanja esobola okubeera ensenda naye oluusi ensenda eyo yevaamu enkoma n'olyoka olaba omuggundu n'olwekyo buli kintu kyonna kyonna nze nkyaniriza kijja kubeera nga kisobola okwolesa kiki ate kira kye tugenda okuziba Never
bwatyo Katonda bali mulivu atagamba atukuuma babasaba biti
abantu ne basaba buli lunaku abantu nga basabye kiki ekyatuuka mu ggwanga amalukwago wange mukwago wange munange mukama akukuume ekibiina kyaku ne bye twogedde bingi ajja kutuwa ensala ebitonotono mu Lungereza bye naasobola okwogera. Chief Magistrate has advised that her ruling is not ready. Owing to the sensitivity of the case and all the environment as you see it, she was informed that it is not advisable to come back to court to convey the news that the ruling is not ready. She did not want to gather the crowds that we have, especially when the ruling is not ready. So she undertook to deliver the ruling by ICMIS within 24 hours from the time we were meeting her in chambers, both sides. She invited us to understand, one, the situation, and two, the so many words that we have used in these proceedings. So she requested us to go and glue ourselves to the computers as we wait for the ruling. This case, the main case, will be mentioned again on 30th June. So even when we do not come back here tomorrow, we will be back on 30th June. That is the information I have a duty to convey. It's not pleasant news to us either. We have only remained brave because we are duty bound to be brave. Meanwhile, for the Honorable Kwago, the health situation is not any better. It gets worse day by day. This I must mention, because I have mentioned before, there was a German national who was denied bail in Kalangala and he died. We had the Honorable Muhammad Sejirinya who kept telling courts that he was in bad health, and they refused until it was too late. So we have put all this material before court, and we want to trust that court will understand. We have said before that the people who should have been here are not here, and those that are here are not supposed to be here. I said justice is normally slow, but ultimately justice is justice. We shall wait. Thank you very much. One of the colleagues about tonight from the airport. What do you make of that? To do. There are people who have said before that they don't fear the law. The law is feared. At least I fear the law. I know that the Honorable Martha Karua has not been denied entry but detained at the airport and deported. It is not within the spirit of the East African community. As a professional, I am deeply concerned that an accused person is entitled to have a lawyer of his or her choice from anywhere. That's why there is room for accreditation. We shall have occasion to address that particular matter. It's a matter that has been taken on by the Law Council, the Law Society of Uganda, and the East African Law Society. It's generally not so much within my province. African Law Society, as a member of the two bodies, I will contribute my views to those bodies. I am also sure that government will realize its mistakes and do better. East Africa, gw'obuvanjuba bwa Africa, okuleka abantu okuyingira n'okufuluma amawanga ag'enjawulo ga memba mu mukago guno. Singa mbadde mu buyinza sandikoze bwe ntyo. Etteeka litiibwa ekyamazima n'abagamba nti tebalitya balitya. Naye tukikwasizza ensonga abannaffe aba Uganda Law Society, ekitongole ekitwala bannamateeka mu Uganda n'ekitongole ekitwala bannamateeka mu East Africa, mu buvanjuba bwa Africa. Ensonga eno bagitutte, bajja gikolako. Nze nga memba waabwe ebirowoozo byange nja bitwalayo eyo.
batugambye nti omulamuzi tajja kusobola kuwa nsala wabula enkya ku mutimbagano oba bamutadde bati bamutadde gujja kukomawo wano ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi guno ogw'omukaaga. Ndowooza byebyo abooluganda embeera y'obulamu bwe eyongera okunafuwa buli olukya ge mazima kubanga eruzira tebalina busobozi bumujjanjaba wabula okulwana n'obulumi ate nga abasirikale b'omubiri gwe abamulwanirira bagenze bongedde okunafuwa oba okuggwamu mu musaayi gwe. N'olwekyo mbasaba abooluganda mumusabire naye n'abalina emitima egy'amayinja Mukama agigonze gifuuke egy'ennyama. Tugenze kutuula ku kompyuta zaffe nga tulindirira ensala y'omulamuzi. Ye maama gwawolereza Dr. Besigye ate tusooka ne tutunula ku bulamu bwe obanga ddala anaabaawo mu kkooti okuwolereza Dr. Besigye, anaabaawo mu kkooti okwanukula bbeebi ye oba anaaba mu ddwaliro. Nsaba Allah amuyambe asobole okubeera mu bulamu obulungi ajja kusalawo gy'anaabeera nga ne kkooti bw'eneeba emugambye. Ekyokubiri, nze ebiragiro byange nga puliida byakuwolereza Honorable Lukwago wano era nze kwolwo nja kubaawo Katonda nga mpadde obulamu n'eddembe okwetaaya. So ebyo tebibatiisa musooke musabire bulamu bwe. Kikwata abantu nga bwe kyagala kubasibanga bwe kyagadde. So olwaliro tuzze tubeerewo ng'abajulizi tulabe biki bye bagenda okukola naye era bwe tutuuse wano mwabira bye twatuusewo ssaawa 4 ez'okumakya abalamuzi nga beera bamanyi nti balina be bakubira ne balyoka bakola decision era bamaze bakubira ne bagamba tukome ku ssaawa 8 ne tutuula wano mpaka ssaawa 8 naye olw'okutya okungi kubanga bye bakola tebiri mu mateeka era mubirabye batidde n'okuwa ensala ne bagamba bagenda giweereza ku email. Naye twagala kuzamba Bannayuganda maanyi nti bino binaatera okukoma era njagala kubagumya Bannayuganda nti ebigenda mu maaso byonna tubiraba ffe ng'abakulembeze era tuli mu kusala amagezi gonna. Ensi ya ggwanga lyonna so si abantu basatu babiri abayimirira gye babedde ne basalawo ne bakola decision. Njagala kuzamba Bannayuganda maanyi tuli mu kusala amagezi gonna n'okupulaaninga kyonna ekisoboka era twagala kubagumya nti tugenda kuteekawo n'ensaleesale. Omusajja ng'ono tojja kumukwata n'omala gamukwata ng'akwata akanyonyi nga n'amateeka mumukwatira tegaliiwo. So twagala gumya Bannayuganda tugenda kuteekawo ensaleesale nti ku nnaku z'omwezi bwezi tusinga kiba tekibedde tujja kubeerawo kye tukola tusobole okulaba nga tununula ow'ekitiibwa n'abalala bonna ba political prisoners nabadde ekitalya nga ngenza okulaba abasibe n'osanga abaana b'abantu abatalina misango nga balina abaana balina buli kimu. Ebyo bikome. Twagala okusaba Bannayuganda nti nammwe bwe tubagamba nti kino era nammwe mutuwulirize kubanga bino ebikolebwa si bya buntu ate si bya nsa. So twagala okuzzaamu Bannayuganda amaanyi nti katubigoberere mpola mpola. Naye mu Luzungu balina kye bagamba nti when diplomacy fails you apply force. Tubanya bakyaganya emirembe gye tuli mu bakwasa n'okuba tunuulira tujja kunoonya enkola ate ey'amaanyi nabo gye tulowooza nti ffe tubasinga obungi gye tusobola okuyitamu okulaba nga bino bikoma. Nebaza nnyo aba Yes Media okuntunoonyako ku lunaku nga luno. Nsanyusa mbalaba nnyo mwebale kuwagira TV eno era temubaawo awo